This is what they call Mityana. Ettemu lya asoose lyabadde okusambula n'ezekiro ku kyalo Ttemu munisipaali ya Mityana gwe babyeko pikipiki eno kigambibwa nti yabadde yakagigula. Ettemu eryo lyabadde okusambula n'ekitundu ku kyalo Nakibanga ng'eno bakubye abavuzi ba bodaboda babiri, omu n'afiirawo, omulala n'asigala kukubwa mukono. Eyatidde mu ttemu lino ategeera ekisenga Charles ate yasimatuse ye Ronald Kimuli. Nze kyanneewunyisizza kubanga kyatubeera kuno kyekyali kyekitutuukangako. Tusaba poliisi ne gavumenti ebenga etuyambako ku nsonga eyo. Omufu poliisi yamudusiza mu ggwanika ly'eddwaliro e Mityana so nga n'abalwadde batwaliddwa mu ddwaliro erimu okufuna obujjanjabi. Guno sigwa mulundi ogusoose abavuzi ba pikipiki ez'ekika kya bajaji bokisa okuttibwa. Yavuddeko abantu baluma amaka ga kansala Francis Nalwaya ne bagasaanyaawo era naye poliisi yamutaasa ng'amulumiriza okubeera n'akakwate n'abantu abatavuzi ba bodaboda ng'ono akyakumibwa ku poliisi n'ejebuli eno. Wabula kansala ono yavaayo n'abyegaana. Mu bbanga lya mwezi gumu abavuzi ba bodaboda 16 be babiddwako pikipiki mu disitulikiti eno. Omwogezi wa poliisi mu kitundu kyo Nobert Ochom aliko okulabula kwakoze eri abavuzi ba bodaboda. Bonna babakubye essaawa 8 ogw'ekiro. Mbasaba ba boda mulekerawo okuvuga boda ekiro. Ate n'ekirala, omuntu gw'otwala ssaawa ezo oba tomumanyi tomutwala muleke, kubanga omujja kutuuka mu kkubo n'akukuba ennyondo. Mityana kye kimu ku bibuga abavuzi ba bodaboda gye bakola ekiro naddala mu biseera nga waliyo endongo era poliisi emaze ebbanga ng'ebalabula.